Okay, tuli ku lifestyle mwe bali tugobera nze waso emotoka tusiye mu lunyo mugamba mutya mikono jake. Mujibali jemu kwa saganya. Banafu barozi constructions wali kuziro msambu. Nana mnana, chenana mnana, safu mwe mchenda mutanu. Bako la kusonga za kuzimba. Jabanu onyako mpola mpola hao. Ato bukinge nabo. Walepe kenti odamo kuzimba. Ngebe tibite le devil unji. Kakati, Catherine Kusasira. Na iya genze maso ni yegata kuwawo. Okutokezo mlangu wa President Museveni. Uguwawo bantu okuwayo. Okuwayo a task force. Erwanyi saka kwa coronavirus. Catherine Kusasira. As to say, go mchara na kuwata emotoka ya ekika V8 na agama atasaze wajiweyo eyambeko mukutambuza abakyala dala wali embuto kubanga jukire bintambule na kusono byakaluba mu COVID byafuka bizibu abantu bachele batambule vena president okwa directives na agama anti teri motoka ya byonje kirizwa kuda mukola ya the public means of transport zonaza zokanezi emirira tewai nemwe kola katso ate na atakomoko na sababu limuntu aine motoka ajiweyo ezinadaleza ekikungu na makampuni agesobola gafune ku motoka zinatambuza abantu malwaliro abasawo rescue ya abakyala nga bembuto you know ojiweyo so Catherine Kusasira as to kid them na kwata VAT ye Museveni ya mutonera na gamba kajiweye emuyambe ko kutambuza abakyala bembuto okubatu walanga malwaliro gye bagenda okuzali at the same time yegatidwa ko banaffe aba hill water nabo ne babe boxa amazi bitano Vega se Catherine Kusasira like 20 baso okudokira mwana wa president wo kuyamba kabo bonna batayinawo chakulya oba chakuzeria mwa so lato bulambo so kongera kwanga butirira Catherine Kusasira ono yobuku bachala abafunye sente so fa ku mulembe guno eranga akolanga presidential advisor ku department chi I know vice president jako rame na kusoni bamu kwasa jageza ku banga dukanya mwa so enda mukulwe abedde emirimu ere wali president Museveni wa ido kwa so bwacho akoze chamanya okubanga wa V8 esoro kubanga egattibwa kwezo fleets ezigenda okutambuza nga abalwadde President Museveni egenda okutambuza nga abalwadde n'okutambuza abantu bonna naye yagambye nga yo omukyala agenda focusinga nnyo ku bakyala b'embuto era emotoka yagenda kwekola nnyo ku bakyala b'embuto naddala abo jabaso Emmanuel mwebale nnyo kwanga mutugoberera.